bale kwekuumira ku mukuto gwa Ugandan lifestyle. Anze segawa muri shiti. Yona je msizira kubanga mugoberera atubagala nnyo. Ayita ku namba lya wansi ku screen yo. Ojja kubera ngo janja bibwa endwa dezuzu na bwamanga. Katugenda ko mu maka agomwami kaliyango kosa n'omukyala amanyikiddwa nga mama Jane. Angena kutandikirako saidi zeyo ekazo mu division eyekawembe. Eno waliyo omusajja mukulu amanyikiddwa nga kaliyango. Kaliyango yawasa omukyala era omukyala n'azaalwa oba n'azaala omwana amanyikiddwa nga Jane. Jane ono mukuzaalwa ye yatuumisa mama we erinnya lya mama Jane. Era abantu ababeerawo ekazo saidi zeyo ekawembe kyemmanyi omukyala oyo mumumanyi. Kati munnange era nga bw'omanyi nti ennaku zino omwenkanonkano gwajja. Bw'olaba omusajja akolayo emitwalo asatu nawe osobola okunoonyaanyawo akalimu tomanya oba ofunyeyo abiri oba 15 ne mutetenkanyizaawo. Bwe butyo ne mama Jane yakeera ku makya n'anoonyayo omulimu era munnange eky'omukisa omulungi n'agufuna laaniko kakkalabya emirimu. Lwakedde lumu bw'atyo nga bulijjo wabadde atera okuva ku mulimu okudde waka nga nyuse bado yasobodde okubeera nga akoma we waka naye mukoma we waka yatuuse ngalaba abaana bali mu ddiiro bali mu kulaba kazannyo n'abayitako kipayopayo paka mu kisenge eno mu kisenge yasangidde omwami we amanyikiddwa nga kaliyango era okumulaba ng'ava mu kinaabiro nga yeesiba ettawulo ate amaaso n'agakuba ne kwawo sigaalo owe waka. Awo sigaalo muwala muto ali mu myaka 19 ate mama Jane mukyala akuliridde wano yatandikidde okubuuza mwami kaliyango nti ssebo awo sigaalo obadde okola naye ki mu kinaabiro. Munenga omanyi ensangi zino eno abantu abeekoleddemu kasente tekibagana kuzima mayumba toyi n'ebinaabiro ne babiteeka mu mayumba gaabwe. Bwe gutyo n'omwami kaliyango yali yakolamuko ku ssente era ng'ennyumba ekyali badde master bedroom nga yagenda maaso n'okubeera ng'ekinaabiro akiteekayo kossa ne kaabuyonjo. Mu kumubuuza ebibuuzo nti mukola kyeno era madde mukola ki nga w'omanyi nti omukalukalu atajja busera yasobodde okubeera ng'annyonnyola mukyala we n'amugamba munnange onsanze nawo sigaalo nagenzekawo mu ddwaliro ne baŋŋamba nti nno bwe mba njagala okuwona oluwumu olunnuma nina kwesiga ddagala bweriti na bweriti na bweriti. Bwe bandagiridde gye nnina oligula nagenze ne ndigula era bwe ntyo ne tukomawo waka. Mu kukomawo waka wabadde tutaba muneekukomawo ng'ate nze oluwumu alundi bubi kwe kusalawo ambite au sigal ajje agira nga nsiga ku luwumu. Kale ekyo yasobodde okubeera nga yeewozaako ng'era bw'annyonnyola mukyala we. Munnange tolowooza mu birala nze nkwagala siyinza kukugattako kampowooko. Awo sigalo yatuuse omuyita kampowooko naye ng'ate luli eri abadde amufunamu essanyu eritagambika. Yeewozezzaako naye nga mama Jane byonabyonabyonna tabiwuliriza. Wano nawo sigalo yasobodde okubeera nga yennyonnyolako n'agamba nti tetulina kino na kimu kye tubadde tukola mu kisenge muneeno. Munnange boosi tonyiiga tolowoozaamu ebirala. Nze mbadde mu ddiiro nga ndi n'abaana tuli mu kulaba kazannyo. Mukama wange oba mwami kaliyango nagenda maaso n'okubeera nga mpite no mu kisenge era kyampisa okukola kibadde kimu kumusiiga ddagala lya luwumu. Wano omukyala yeekyanze era ne yeekandagga okukakana nga ayingidde mu kinaabiro. Mu kinaabiro eno gy'asanze akawale aka bulaaka n'amugamba ate kano akawale akatali kange kakola kyeno mu kinaabiro. Bw'atyo mwami kaliyango nagenda maaso n'okubeera nga yeewozaako era n'agamba nti bangambe eddagali neno nina lyesiiga nga nkozesa maanyi naye twesanze nga usigala omunafunafu ne mugambe engalozo we zibeera nga tezisobola kunsiiga ddagala walibadde okozesa akagoye. Bw'atyo mu kunoonya akagoye kagenze maaso n'okubeera nga kamubula kwe kusalawo akozesa akawaleke ak'omunda okunsiiga eddagala. Kale byonabyonabyonna nga byali mu kuwoza mu butuufu olabira ddala nga tebitegeerekeka ate nga tebikwatagana. Wano maama abadde atabuse okukira ennumba era bw'atyo n'agamba usigaalo tamugonyako wadde oluyi wadde okumuvuma n'amugamba kwatamu ebibyo otambule ogende.
Wano mwami kalyanga sigadde yekaza n'agamba ne wankubadde nti omugoba naye talina musango jasi abadde ansiiga ddagala lya lumu. Era ono gwe yasanze ku ssaawa 12 zigenze okuwera nga ssaawa emu kitundu nga osigala akuttemu ebibye era nga ayolekera kudda waabwe. Wano abatuuze bayongedde okuŋŋaana era omwami nagamba maso n'okubeera ng'ayombesa omukyala naye mukazi gontami osusizza okumpayiriza. Lwaki ompayiriza kino nakiri nakiri? Kati wuuyo abatuuze bazze oli mubagamba nga wembadde nebase kwa osigalo. By'oyogera tobiinaako muntu namagulu ate nga bikyamu. Wano agenze maso n'okubeera nga mubuuza ekibuzo kimu 2-3 n'amugamba oba abadde akusiiga ddagala. Kati ddagala ki lyabadde akusiiga era liriwa? Wanano omwami amugambye ate oba usigala omugobye mangu mangu tafunye budde buleka ddagala. Eddagala nali pakinze n'agenda nalyo. N'amugamba kale tetuganya agenze nalyo. Eddagala kikaaki lye bakuwadde okuva mu ddwaliro lyobadde weesiiga? Tuddamu tugule eddala ate tulikusiige. N'abagamba nze siri musawo kumanya kika kya ddagala, nange eddagala bandagidde liragirire nesijjukira linnya lyalyo. Kale asigadde mu kwekaza musajja mukulu kalyango myaka 4 egy'obukulu naye nga takyalina kyazza. Eyaswadde yaswadde. Munnange engeri maama Jane gy'abadde akyagala omwami we asigadde munyiivu ngera omanya abafumbo naye tasobodde kubeera ng'akolawo olutalo oba okumukuba oba okumuvuma oba okuyombagana. Just yagobye bugabi ausigal n'amugamba kwatamu ebyotamula ogende ove mu maka gange. Kale ebibadde saidi zeeyo ekazo mu division eyekawembe. Nze Segawa Morishidi.